Bano nga bakulembeddwamu ssentebe w'omwalo guno tebajjanga Matovu David bategeezezza nti obudde bw'emisana bafuna okutawaanyizibwa kw'omuyaga ssaako n'ekisamba ekisalako ku bitundu ebimu ku nnyanja ne kibalemesa okutambuza omulimu gwabwe obulungi. Ng'abantu tuvubisa ekiro by'ebisamba ebiri ku nnyanja Wamala, nnyanja Wamala nnyanja ya bisamba. Kati toyinza kulekayo butimba nga bw'olaba ku mayanja amalala Victoria. Bw'obulekayo ebisamba biba birina okukukwata. Ate nga si kyangu kya kubujjako kubanga bingi nnyo ku nnyanja Wamala. Kati tetuyinza butavuba kiro okujjako nga batugamba nti banaatuyiyizaayo envuba endala ekwata ebyennyanja emisana kubanga ebyennyanja by'okuwamala bisinga kutoola kiro. Florence Tebajjanga, omukulembeze w'abakyala mu ggombolola y'emaanyi, alaze obweraliikirivu eri abavubi abagenda mu nnyanja nga tebalina life jacket nti kino kyandibaviirako okufiira mu mazzi. Genda okuvuba nga tebambadde life jacket. Nze sijja kugamba nti gavumenti mbira omulanga, nkubira mulanga bavubi abagenda mu mazzi okugula life jacket. Abatuuze abawangalira ku mwalo guno ogwe Lubajja basanga okusoomoozebwa okw'amaanyi omuli obutaba na kaabuyonjo, amasomero ga secondary, ekiviirako abaana okutindiga eŋŋendo empanvu nga banoonya amasomero. Kino abaana baffe ab'obuwala batono abeeyongeddeyo lwa bya kusoma nti amasomero gatuli wala. Mwana agenda okutambula okutuuka ku ssomero eri nga sitaani amuyitirivu gwakoze ki? Basanze abaana baffe basinze kukoma P7 sinia ya lubereberye n'abalala obutatuukayo ne mu P7. Amasomero gamala naddala secondary nazo za bulumi ne primary nga gavumenti nayo tetuyinaamu wadde n'erimu era nalo lirimu kusomoka kugundi mayiro ziringa nnya okusanga essomero lya gavumenti we liri. Omwalo guno gusinga kugoberako abantu abava mu bizinga okuli Bagwi ne Maggu. Abakulembeze ku mwalo guno bategeezezza nti ekibalemesezza okufuna obuweereza ku mwalo guno ge makubo amabi agalemesa abandi batuusizzaako empeereza. Oluvannyuma bakoze bulungi bwa nsi nga beeyambisa mmotoka za disitulikiti okusomba ettaka okutereeza amakubo. Jabonna okusobola okujjumbira ono bulungi bwa nsi tutandise. Sigenda kutambula nnyo nti ekigenda okutambuza bizinensi zino nti oluguudo oluteredde luli tubadde tukaaba nga tetulina akatuyamba naye kaakati tusobole okubeera nga tukola ki, zigenda kubeera nga zitambula bulungi tulongoose maakati ab'ennyanja baade zibakyanga ebyennyanja baade kati babitundira ku mwalo kyangaalo. Kakati nga babajerega nti nabyo bifulootinzeyo ng'abantu bakyasobola okutuuka eno ku mwalo gweno. Kakati nekintetera nti ekitundu ky'e Lubajja kibadde tekikyafuna ssente zaakyo nga zizifuna kyempooza. Ennyanja Wamala etwala disitulikiti okuli Mityana, Mubende, Gomba, Mpigi ne Kasanda era nga emanyiddwa nnyo mu kuvaamu ebyennyanja ebiyitibwa emmale ne mmamba.